Manga tuvude yeyo e Zanzibar leo katugende kwa sports news mu sports news leo tukuletede bakafulubo kuteba zi goal omanyi buli mwaka wabawo asinze banne okuteba goal tukuletede okuva mwaka gwa 12 ne tukupya ne dasima mwaka gwa 12 nkutegeya osobola okutegeera baani abazze bawangula oyo Mbappe Mbappe mubazanyi bano omusanyi gwesinze okwagala ye Thierry Henry yasinga okuteba goal mu 2 yena asibuka mu nsi ki mu Faransa Bafaransa ye musambi gwesinga okwagala ye musambi gwesinga okwagala mu bulamu bwange Abafaransa mbamani Thierry Henry yandi tena okutuma omu ku batoto bange ne mutuma Thierry webale nyai aitiba Thierry sinina go baita 20 sinina go baita Shanda PZ denina na mwa code name ya mchamu mchamu nzoliba muita Shoni wa nduzu binyali kalonda scrap gole zino sabo zera bile kao ojengo laba kuskulini ani azawa ngulaba ne mwono ne Cristiano Ronaldo neira mwali hii gubala bekao bakula gale ondo whisky le ondo whisky na damu 2019 2022 bakula gao engage bazze ba competing amu abazze ba samba lula sekiski na imulabyewo bakuba zigol bado diski na yena abamu niye guno omwaka lundolo buski kandabe guno omwaka rwansonga anajo kuguhangura emabega kao Cristiano Ronaldo na gamba mugoberera nnyo yete bye golo nya musambi omu El Nassiri adamu kusamba lwa lero kamalo kulaba goro zina abameka goro zina agenda zitya chinzo kugwanga akoza atya ayinzo chilia.